Okay, nyongera kupenda ngatemba buzako buli omu josinze kupenda ngatokubira Fahad Pro UG YouTube channel ko muri tanga ange kola fe kubira video tera ke kigala icho liking sharing ira ku abula comment sections are open once out kigana kubira ngate osula comment yo kubyogeno kubira ngate olaba of course mukatambi kano kakati kadi ya NUP fose kadi ya NUP eranga munange abanimidwa kadi bachiyongedera kubira ngate munange bogere kibine bisongovu eranga abamukwabo abavude kubira ngate be mulugunya mulimu abana ba photo soldiers abanimidwa kadi eranga abamukwabo kuliko omukyala manyikidwa nga Sauda Madada n'abaana abalala bangi nnyo embeera no eyongedde okubeera nga ate etabuka eranga bukeredde onako olwaleero waliwo ebifaananyi bino okubeera nga tebitambula eranga ebifaananyi bino bya mukyala manyikidwa nga Sauda Madada ebifaananyi ebyo byalabise nga Sauda Madada ataddeko essuuti n'akakofiira akayero eranga munnange bwetegereza obulungi ennyo akakofiira kano aka barret oba ke bayita beret aka NUP katera okubeera nga atateekako akakofiira kataddeko munnange kaliko ekigambo NRMB ebifaananyi no ebiri mu kubeera nga ate bitambula bino n'ebifaananyi bifulumye mu kaseera nga Sauda Madada yakamala okubeera nga ate abako interview emu gye yalabikiddemu era nga munnange mu interview eno yabadde alina ebigambo byayogera ng'alaga okwemulugunya kwe ku nsonga y'okubeera nga ate munnange yannimiddwa kaadi era nga ye mu bigambo byaga nti yalibadde mulala naye nga si Sauda Madada okubeera nga ate munnange adinimwa kaadi eya LC5 yabadde yeesimbye mu kibiina kiyiridde omubeera era nga nayo ngenda kubeera nga tenyongera okukutirawo vidiyo awo yongera okubeera nga te olaba ki ekigenda mu maaso naye banage ze neebuuza olaba omuliro guli ku bakansalazi bwe guti kakati ki ekigenda okubeera nga te munnange kibeerawo nga bamaze okubeera nga tebalangirira ba MPs so buli omu waali yenyweze ngenda kuza omwezi 15 bajja kubeera nga tebalangirira ba MPs officially so byonna byonna ajja kubeera nga tembibatuusaako tutulire Sheikh Ashraf musomi wa dduwa ajja kubeera nga takulombera edduwa ng'akozesa maanyi ga dduwa na Quran beera nga te omunoonyako ku namba z'essimu eziyita wansi awo ku stickers gwe nawe nalina ebizibu binjawulo kubeera nga tofuluma ggwanga awo yagala kubeera nga toba kubyetereza munoonyeko buli kimu kijja kubeera nga tekitambula bulungi nyo my daddy sana side endala Habibu airport pickup ate nabwe balinyo okubeera nga teba ku kimu kukisalina okutuusa yonna gye wandiyagala okubeera nga tetuka ate mu budde ensonga zino kanzibateerawo nkomawo n'ensonga endala nyingi nyo temubaawo. Sauda Madada, Bobby Giant, kadi mie. Nzeno nsoko okozaayo za Nuupu. Mwebale kuzimba kitebe. Mwebale kuzimba kalina ezo ezitemagana. Naye abafenze embuuza. Mu kalina ezo temuli mu kasenge ke bayita twekisize akafecce. Mwe mutamanyi nti akuba owuwe akuba agumba. Abaana abo mwali badde mubayita ne mutuula nabo mu kasenge kammwe ne mubagamba Bobby Giant sorry okusinziira ku kino ekiriwo tojja kusobola kifo ekyo kwata kino Sauda Madada because of this and this and this kwata kino bifunga temuba najjayo kuba malamu kubatyoboola ku social media nti bamiddwa kaadi abaana abo nga bayeewo omubiri nalaba Bobby Giant ku Nalukola wano musajja watu yali atiya gas nga yayiwawo omubiri mu bakazi bonna abakoledde ekibiina kye ekya Nuupu Sauda Madada toyinza kumusuula muguluka naye ekyo kyemwalabye basasula mu balwanyi ng'ono bamalamu mulaalo nsooka kumalamu bajjeno abaana abo be ba militale be ba foster jeno bammwe be bayita ebyokulonda be bayita ebyobufuzi bavubuka bannange temuyiwaawo nnyo mubiri temwemalaamu nnyo nawulira Sauda Madada agamba nennabaana yagenda because of politics mugende mulonde mwe bakulembeza ab'enkya mukuume emirembe eggwanga libeetaaga bagamba gondera gavumenti eriko gyoyagale kusaanye ng'oli mulamu. Mwanyinaze Wanji Kabaka Penge mwana amanyi gampedde mu Saida mwana tukolera bwerere manyi gampedde mu mwana manyi gampedde tuve mbyobufuzi wambala uki bayitaako obuntu Saida nze amanyi gampedde nawulidde bubi naye simanyi kyakunyonnyola bantu Saida struggle Saida mwe mwatandika struggle
saba ya kansala naye mutima gwangu tusepenge mwana Saida olwanye DFM form zinkulaba oyitamu eyo okunza abantu mumutwagaze ekibiina mwana ebintu by'obufuzi nabyo byonna mbikoze mbaddeyo eri ekibiina penge mbadde kale yinza oba siri perfect ng'omuntu ak'obuntu era nga wookamanyi tekabulayo naye obaako n'ababo malayi nze nkola ground y'ababaka tugenda ababaka nga balina akalulu n'embeerayo emyezi ng'ebiri penge neesimbe wakati mu kibuga oyagala okuŋŋamba ground yange yannemye mwana penge ffe tukola ground y'ekibiina ekibiina kyaffe ogaba kaadi aba tebatunuulira ground na vetting bakubuuza ebintu ebikwatagana ku kibiina penge okakasa baba bambuuza ebintu by'NUPC bimanyi obimanyi mwannyinaze manyi roje yapate abantu baagala gamba Sauda mubi kiki mwana nasirise n'olaba emikutu siina kyenjogera mwana nabirabye ne ngamba Sauda nga nyamunoonya namanyi gampedde mwana ne Bobby Gundi mwana bankanze mwana mwana nagambye kyokka bannange tegeera mwana tetuganye kalako obuntu kabaawo naye kati sensi tukigambe ki otuteneeka amagulu kale singa baatuyise ne batugamba mumanyi tetugenda bbawa naye ate mwe tubaagala wano ne batuwa obuvunaanyizibwa obulala n'otatutemaku otyo abaana batuliriddeko enderenge abaana batuvuma abamu abatabitegeera Nge nze sina lunaku lwengeranga ku makya nenva mu Bobby teruliyo okubalina kandi okutambula naye era singa lwaliyo singa mwamanya mwe mufuna information singa mwamanya kitegeera mbadde nyimirira straight n'ekibiina kyange ngoberera amateeka g'ekibiina kyange kibiina kyange ne mu kaseera akazibu nyimirira ku kibiina kyange ne mu kaseera nga kakakusoomozebwa penge nyimirira nange ffe tusoomozebwa ebintu bingi naye osigala ogamba nti kiki ekibiina kyange naye buno obudde njogere ki nze Sauda walayi njogere ki ng'ekibiina nabaana yagenda siriza penge njogere ki mwana wavaamu n'abaana yonzijukira wavaamu n'abaana bakuba ne bavukujjamu n'abaana nange mwana ebyobufuzi mwana Saida mwana ebintu ebinkanze nnyo Sauda mwana kubanga nze ngamba mwana kati ffe tubeere eno mu mawanga ffe netulaba mwana kati bano batwagaza eki olaba nti nga batandisa omubbaba olaba ogenda n'ogamba naye mwana kati tibiki byetuzannya bino ate bagende bagiwo mwana bageze bagiwo oli omukyala ate abadde sooka mu DP sibitegeera mwana Sauda byetuzannya ebyobufuzi sibitegeera bintamye kaba yasinga okumanya ngezaako okuguma kigaanyi ngezaako kinyingire mu mutima kigule kiganye kubanga ntuuka nga sikikiriza kati oba tompadde wagiwaddaani eyange nasaba kaadi ya 5 nasaba bwemupi wandigere Sauda obwemupi buno bunene mazze ndowooza ekifo kino tukiwa omulala nasaba akafa akatini katini nnyo kati katini nasaba akafo katini kati kenge sagala abantu balowooze nti tuli ku bifo tetutunuulira bifo naye n'abakulu bonna bali mu bifo Lubongo yaweesimbyewo Nubian weesimbyewo tegedde bulungi lwaki Sauda goloza teyeesimbawo penge ebintu bye tubeeramu temuba ssente kuba mutima kuba mutima penge njokera nkumakya sekutale gino n'akutuma genda ekisolo mu kalulu n'akuwa emitwalo 2 naye nga tegatuuka na mbalala n'ogenda ng'okuba ku buzibu penge empaayo okekumi awo pegundi oba kuba otyo n'otuuka n'ozanya ekintu n'okigatta n'ovayo ng'emmotoka eyonoonese olina ogikanisa naye nga tutadde ekibiina ku nninga mmotoka yange empudde nedda okikola with passion and love okwagala kiki bani bakwano baffe mu kibiina nemanyinaze oba olowooza oba ogamba ebyashamimu kale tetuganye Sauda nyinza oba ninaamuka discipline era nga abantu betutali nti fena tetwakulira wamu n'ekyo tekitegeeza nti amaanyi gange gonna genkoze okusobola okunyima akantu kenjagala penge mu nsi tomanyi kintu kye bayita kusaba ne bakuma ng'otegedde nti oyo muntu alina 15 naye azikumye bumbi ekyo kintu kiruma kitegeera mwannyina
Kibinyo manyira zetugume bugumi mwana kuba sibitegeera mwana era badde ngenda kunonya mbunonya nkugambe mwana Sauda mwana mbiwulidde naye nga ekibadde kirala nnyo nakutusa omutima nange naye kankusabire mwannyina zaawo nabo bono obikwasaganya mwana. Amina Allah akuume mwana kansubira ojja kuba mugumu mwannyinaze. Amina mwannyinaze tubadde tukyali mu koodi. Sauda nakubira mu koodi bamumye kaadi Sauda madada bamumye koodi. Embu yayogedde bino wammanga tambula ne Lucifer nzenze kagendo kyusa YouTube n'olugambo tambula ne Lucifer akugambye bino wammanga yavaamu n'abaana substantive adjective n'abaana yavaamu kye bayita n'abaana mu luzungu kiyite pancreas kiyite liver nenga uterus omubeera omwana nkujjukiza nti Sauda madada yalina history bambi bwe yali mu struggle abasajja bamukuba n'avaamu n'abaana takyasobola nakuzaala yegali amaziga gowulidde nga akaaba substantive wandiika nga akaaba ono abadde komanda tukyali mu koodi wandika ekigambo koodi kuba koodi singa eba ebula tebijja kutambula bunye koodi nze ffe tugirina wano ku Lucifer Nation subscribing. Amaziga mugawulidde agambye nti akkiriza talina mpisa naye nkujjukiza nti ekyasinga okuleetera Sauda madada kirabika bambi obuzibu ndowooza wabadde yeesimye mu malende ng'alina simanyi Zahara kuba abadde ku saidi ya Zahara bambi ng'era alina ebintu byagamba mbu nno simanyi ate Sauda madada simanyi Shamimu yensonga waki Idi Mutwe bakyali mu kkomera alina vidiyo gye yakola awo gyensuubira nti ndolaka Bobi Wine yamunyiiza kuba kyensuubira Shamimu Malende ye muntu azze ng'ate abasibe kati bambi Sauda olw'obusungu alina vidiyo gye yakola n'agamba mbu oba yensonga ki abasibe bali mu kkomera substantive adjective owandika ki mu pronouns kkomera. Gikyalimiranga baganda bange mwenna abatuuliriza wonna wuli abantu bakaabye bwe nkulaga Sauda madada embeera ze bannange ndabye Sauda madada ng'akuba omulanga akubidde penge essimu n'agamba ye yavaamu n'abaana naye tebamuwadde position. Abantu mwenna abalina mentality eyo bambi tebabawa kubanga buli omu bw'anaatandika okubanja kyafiiriddwa mu lutalo ng'olwedde n'olutalo tetunnaluggusa obanjaani buli omu anaatandika okubanja olowooza tugenda kulagawa. Naffe kati tuve ku media tutandike nti anti kati naffe tufunirawa bafulanka sente z'abayasini Kawuma baliita nabo Kenya famire zaabwe nazo zijje zigambe twafiirwa abaana baffe ffe tufunirawa naffe mutuwe. Si enkola nedda wajja wano byewakola byonna ebizibu byonna bye wafuna kwali kulwana kujjako Museveni yavaako ye ogwo omulanga gw'okuba omanyani akufunamu oba baakusasudde weekubise omulanga weekaabye onafuye abalala kubanga akufunamu ye mulabe waffe Museveni yavaako kati ye takyali mulabewo kati abakunyiiza balala kubanga tebakuwadde position yani akulowoozesa nti bw'otabeera mu position tosobola kulwana kubanga eri position buweereza oba ogenze kuweereza mwenna mulwana kulya mwabawoza nze tebampadde kadi mwenna mulwana kulya abalya mubaleke balye ffe Museveni tumuggyeko olaba ba Museveni bwe tumuggyako abo bonna tujja nabbasinga tufokasinge ku goolo Museveni akyaliwo mwenna mutandise babasuulidde obuyembe mulwanira buyembe mulwanira biki omusajja alina obuyinza bw'asalawo obulamu bwo bugende nga bugenda ye waali kati sawa zino tokyamuyinako na busungu bamaze okusuula mu trap bakuteze
mwenna mulwanira kulya kubanga tosobola kuŋŋamba nti toyina mugaso bw'oba toli mu position. Olivia Lutaya bamusiba emyaka 5 ali mu position ki yaligambye janze kanzije mumpenda bwa MP yajja omulabako mu position yonna akati yesi mulwanyi aye musiru yesi mulwanyi musiru. Baganda bange mulwanira byakulya abalwana mwenna abalwana mulwanira byakulya era mutulowoozesa nti obutabawa kaadi babamanya kubanga Museveni akunyigiriza ffe tuli wano kujjako Museveni ekibiina kiyinako newe kituvuga buvuzi kubako nawe kitutuuse eri by the way akankuwe example NUP bagiyita mu iPod oba ye iPad oba ye iPod bagiyita NUP negaana naye ng'agenze mu iPod afuna obutitimbe bwa ssente naye baazigaana ne bagamba katusoloze waakiri kamu. Lwaki? Nti okujja okukima ssente wali ate omulama wano gufa ekigendererwa kifa obutatta kigendererwa tubaako ne betusuula ne tugaa bino katubyejjeko nga gufuuse migugu gyaffe abantu abamu twabamanya nga temunnayingira mu bifo bye mwalimu era baamala kuwa kaadi okufuna ekifo ky'olimu tewafuna kaadi tebagikuwa bonna mwenna abasinga abakaaba mwenna mubadde oluusi mu position era NUP yabawa kaadi si bwe kiri kati leero tebagikuwadde bagiwadde mulala okaabira ki ffenna tutandike kubanja nze nfunira wa tubanjaani eyakujjamu nabaana yali NUP etakuwadde kaadi oba Museveni omanye ekigenda okujjako Museveni be bannayuganda banyigiriza abantu abamu ebifo bino bibafuula na dormant nze nkubuulira okwagala okuliira mu kkomera okwagala okufunira mu kkomera nze we kiba kinannafuyo nga enjala weeba ennuma yejja okumpaliriza okulwanyisa musajja oyo eyawamba eggwanga lyaffe wallahi nze kanjireka ennume kubanga wekibanga kyekimotivating okulwana naye baganda baffe mutulaze nti erutalo mwaluvaako naddala abo abakayana abawoza tebampadde waliwo embala y'olutalo ako mukategeere waliwo akaseera we balaba ng'abo basobola notuuzaawo mulabewo yenwana y'olutalo luno mukategeere ako wookayanira ng'ate mulabe waffe asobola okutuzannyira waawo nga tumwebasirizaawo ffe wali eri ate ne tukola ki ne tugenda ne tulumba olutalo lwaffe olutalo luno lulimu obubadi ojja genda olema ettegeera bubadi ojja okayane okubekerere nga mulabe waffe gwe tulwanyisa bwatusuulira obubadi ako mukategeere naffe tuyina okubala mwana bakomuledi nammwe kati naffe tutandike abaana wano ku media nabo batandike kujja tufunira bwa golaba kivaayo. Sauda Madada bamumye kadi ya NUP ku kifo ky'obwa Lord Kansala obwa Kampala Central ne bagiwa Eva Chazike mchala Musoga oba ne Sauda Madada Musoga anyway. Naye kuletedde ensonga lwaki Sauda Madada ne Bobby Yanga bamuyita Bobby Giant ne Bobby Giant lwaki tebabawadde kadi. Now ku Sauda Madada kyeyoleka lwatu Sauda Madada y'omu ku ba foot soldiers ab'amaanyi era ba general mu National Unity Platform era ebbanga lyonna kadi yawe badde yiye ebbanga lyonna naye ekyamulemeseza okufuna kadi discipline mpisa. NUP ina ebintu byekulembeza omuli discipline era olunaku olumu Kyagulanyi nawe yali ayogerera n'agamba nti ba foot soldier mutugambako naye olusi mutugambako bubi ekyateekwa okutugambako naye olusi mutugambako bubi ne mutuvuma buvumi. Now discipline elemeseza Sauda Madada okukwata kadi yawo. Sauda Madada obisere ebisinga alabika nnyo nga yeefudde ng'omwogezi w'ekibiina ate ng'olusi byayogera ate byawula mu bannakibiina
Sauda Madada statement gye yavaayo n'akola ne yeetunuzaamu kamera n'ayogera ku by'omusango Shamim Malende gwe yalimu ogwaba Eddie Mutwe Bakireo n'abalala n'agamba mbu bannaawe bandibadde bali mu kkomera naye Shamim Malende yabasibya. Ekyo kyawulikika bubi nnyo kyawulikika bubi nnyo mu matu g'abannankyukakyuka ne bannanuupu bonna n'abakulembeze mu kibiina olw'ensonga omukyala gwayogerako Shamim Malende mbu yasiba bali abantu bajje mu makomera ku lwa National Unity Platform basukkane mu bibiri Shamim Malende oyo ate nga tasasulwa wabula akikola omulimu gwe yaguteekawo for free gusobola okuyamba abafuutu soja. So ekintu ekyo kyawulikika bubi ate azaawulikikira mu mbeera z'okukakkanya abakulembeze aba National Unity Platform ne bannankyukakyuka abalala. So yensonga lwaki Sauda Madada kadi etagirabyeko. Then Bobby Giant nze ndowooza engeri kakiri nti mu area mwabadde ayagala okufuna kadi ate mwe muli n'esswengere n'ensubira nti bayinza obutawa mu area emu Bobby Giant ne bawa n'esswengere kiba kyekubidde nnyo ku meriti y'okugamba nti nno mikwano gya Kyagulanyi. Nze wensuubira nga nze kubanga ogenda kuwa swengere kadi sigamba nti agenda gifuna naye nsubira nti ayinza okugifuna awo mu area awo ate toyinza nakukwata kadi era n'ogiwa Bobby Giant obeera okijunguludde nnyo. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaase enamba yange yeno eri 0707363711 namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.